Nze muzukuru wa kabaja omugeye sebunya. Oliku SB4 Media tugusa ensonga. Olunaku lwa leero akakuba katonye bulungi. Kitegeeza mikisa. Gwe na wena ali eyo. Kulamusizzaako ate ne nkwaniriza ku SB4 Media tugusa ensonga. Olunaku lwa leero waliwo ensonga eziri ku Facebook. Ensonga zino ziri omu ku mikwano gyange. N'omulala mukwano gwe. Na ye, nze sitaya kupostinga bintu bino nga simaze kufuna mazima. Waliwo olutalo oluli ku Facebook, ku social media, olutambula wakati wa anti Lususu ne Shuwadiru. Na ye, anti Lususu ono, mukwano gwange. Era nambakyaliza kukwano eno. Ngambia, kamunoonyeeko atubuulire kiki ekiriwo. Kiki ekigenda maaso byeboogera bituufu. Olutalo luno luwanvu nnyo lulimu amalogo, mulimu empalana, mulimu enkwe, biwanvu nnyo. Naye munegatteko tunyumyeko ne anti tumanye ensonga zino tosa kujajinga. Soka owulire emboozi eno. Giwa amatu, mulimu ebyokuyika bingi nnyo, mulimu kusomesa n'ebyokumanya. Tusanse okulaba anti. Olamu butya? Olamu si bulungi nnyo. Si bulungi nnyo ebintu nga bwe wabirabye. Ebintu ebyo nabirabye naye ne ngamba nga wali mukwano gwange. Ka nkunoonyeko tunyumize otubuulireko. So kutuyanjulire. Amannya gange bampita anti Lususu. Naye nga amannya gange agaddala nze namawejje Fiona. Namawejje Fiona amanyiddwa nga anti Lususu. Twakoma okweraba twali mitiyana. Kulikayo. Mitiyana navaayo. Diana Navayo nakuba saakulaba mu kuziika naye nga muzeeyi wamulekayo naye twamuleka mulwadde lwadde twagenda nawe twali twakavayo ennaku bbiri muzeeyi wange n'anfaako tenga kitalo naye munnange olutalo lutambula ku social media omukyalo oyo washiwadiru simanyi kituufu kikyanjagaza sijja kulimba simanyi ye mundaye kubanga waliwo omuntu oyinza okubeera onoogamba nti oba omuntu ono nayombako naye oba omuntu ono tuyinawo olutalo lwe twatandika fembi nti kale gundi twevuma netubireka ye nekimusigala ku mutima siyombangako na mukyalo oyo yali mukwano gwange yali best friend wange nze naye nze kirabika saabeerako best friend we ebbanga lyonna okay kwataako awo yali best friend wange ye tamuyinako buzibu bwonna katabe emboozi eno mujja muntya okukwatagana n'omukyalo oyo kati omukyalo oyo abyali abeera busega yewali amakaage nange nga sinajja wano nange yewali amakaagange nga mukwano gwange n'ava ebusega nga nange ze nasooka okuvaayo ebusega nentandika okubeera nzekka by then nali mubufumbo nentandika okubeera nzekka nga sitori gye nakuwa ne muno omusajja sitori gye nakuwako olulala kati natandika okubeera nga abeera busega nga nkola mu butale kati nali nkola mu butale nga ntandika okutabula ebizigo ebyo kati nga ye akola mu saluuni busega saluuni ya Natete mu paaka kati bwe yali akola Natete mu paaka yayina sister we ennaku zino yakafa kakati nga bamuyitanga super dike omukyalo oyo yali atabula bizigo kati nga ku bizigo kuno ateekakaka ekifaananyi ky'ono pros kuba ye bamuyita oshuwadiru ye pros akojja kunsonyiwa namanyire eryo kati yali ngaateeka ku kifaananyi kye ngaateekako kuba ono yali mweruko ng'ono sister we si mweru kati ngaateekako ekyabaddugavu n'ekyabeeru kati ng'ono yabitunda mu saluuni ye kati yali abitunda nnyo ono n'ambuza naŋŋamba neka kati gwe ebizigo manyi obitabula kati ngenda kukola nti ngenda tundiro n'ebizigo mpaka ati ne mugamba ebizigo naawe osobola okukola ebibyo ne mugamba naye ate si wano kuba kati wano sister we yali mu paaka ate obadde omukolera singa okikolera wano ojja mumwonoolira bakasitoma be ne mugaana netupange tuvenga wano tugende ng'ekawaala ng'eyo namugereza ebifo bingi ne tulondako kawaala olwo gwe wakizikwa wali wakiyingira dda nakiyingira gye nakuwa luli nabiyingira nga ndi mukatale eno nkola mukatale naye nga bwe nina ebizigo byange nagamba nga mbeyamba bakasitoma bange kati ne muyigiriza ekintu ekyo naŋŋamba kati ne mugamba kati ne kawala gy'oli osobola obikolerayo kuba neno bw'aba abireeta yabireetanga era nabireeta ne mugamba ojja kutundanga ku bibye otunde ne ku bibyo otunde ku bibyo otunde ne ku bibyo n'ekiseera kijja kutuuka okolere ddala bibyo
natandika okukola ebibye ne sister weti yaki kale kyaleetawo obutakkaanya ng'akitegedde naye yamala n'atakitwala ate nnyo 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 kitegeera kati ono ye ate bwe yatandika yatandikira mu speedi eyojogo kitegeera kati yali akyali kawalaawo nze saamanya nti yagenda n'okugenda mu tawuni zinali olwo nali nava mu katale nga ndi mu tawuni munakasero complex kati mba ndi omwo nga simanyi tunyumya tunyumya ne wuwe mukyalira nga simanyi nti yajja akolerawo ku mini price nga yajja mpola n'apangisa n'asirika nga tanyeze ng'abantu abalina olutalo ng'omuntu agamba nti oba ekintu yakibba bubbi okitegeera nga bona ogamba nti fyona namubbako engoye ze naye bw'anasanga nga zitundira wano kansooke nneekweke nensooka ninga luvannyuma nyonyo ne mugamba kunzi nga nawulidde ya omuntu aŋŋamba waliwo omuntu atabula ebizigo nanga nadda awo omanyi najja kati ndi awo ne ŋŋamba yii ebbanga lyomazeewo nga tonyega nagenda ogendawo nga nomukyalirawo ng'aluddewo okitegeera ng'aluddewo ng'aluddewo ng'amazeewo ebbanga ne kati engeri gye nalinze mu mutima gwange nali namwagala bwagazi saakifaako kyannuma ne ŋŋamba neena atangambako ati siyani ŋŋambye munendi wano kweganza ate kyannuma nga ndoza kugamba nti naatangamba nti ndi wano okumpi nenzija mmulaba munne ne sikifaako nenkitwala bwe ntyo kati mba ndi omwo ntandika okwagala okulanga ndaba omukyala yajja owabukedde bamuyita Anet Byaluhanga ng'aŋŋamba munne ndi wabukedde nsobola okuteerayo obulango bwo ku busente butonotono biki ng'aŋŋamba enteeraayo nga twogera nga mmubuuza nkole ntya akalango nga mugamba nti naye ninayo abasuubuzi bange nsobola obateekamu nga ŋŋamba nti ye kati nga nkola akalango nga nzirira nalina omusuubuzi abasuubuzi abasookera ddala okunsuubulako mu kintu kyange omu bamuyita baali bamuyita Mama Nsimbe ng'akolera ku kizimbe ng'akolera mu kikuubo ky'e Masaka Mama Nsimbe kati omulala bamuyita Mama Linet ng'akolera Kasana Luweero kati omulala nga bamuyita Mukalamojja we Busia kati nga nabawa ebipande kati nga mugamba bana balina ebipande kabe mbananga nga bulanchi abakasomba banga bali eyo babe nga babijja eyo tezali zange gali ga basuubuzi era nga basuubuzi abo nabawa ebipande kati nga olukumanze nasooka awo mu kikuubo nga talina basuubuzi ebiseera ebyo kati nga mmala okuteekayo akalango bana akakateekayo kayita ndoozi olwaleero n'enkya nankubira fyo nayo akalango konnakalabye wakikoze otya ekya bulanchi zino ze walanze zonna konza ne mugamba si bulanchi bw'ofuna omusuubuzi muwe kipande omala okukimuwa then bonoba olanga omulangireko bakiranti bo basobole omugulako kwegamba nga kiri njogera nga ayogera n'omuntu gwe nnala kubanga era mukumuyigiriza ekintu nakimuyigiriza nga muganda wange fe abantu baali batumanyi ng'abalongonze n'oyo mukyala edda nga bwebatulaba nga tutambula babiri nga bantu bagamba noninakatono ye babiri nga batumanyi ng'abalongo ne famire ye nga bwewabeerawo ekintu nga zisiriiyo ye ng'akola ki ng'abantu bamubuuza nakati ali ludda wa kati bwe namulaga ne mugamba kati abo basuubuzi bange bonako yee nkitegedde nange nja kakola akalango njakolayo akalango konze kakole bwonaoba tusizza okukakola nja kuwona omukyala abannamawulire abamu sibamanyi ate baseera ko ye kale mba ndi awo nga akwata waliwo kasitoma yasooka okujja we Masaka nga tanabala kulanga yasooka n'agenda e Masaka n'alumba omusuubuzi oyo Mama Nsimbe yaddayo bulungi n'atuula ne yeetegereza akalango kange nga bakagamba e Masaka biri wa Mama Nsimbe e Kasana Luweero biri wa Mama Lineti Busia biri wa Mukalamojja nga ndozanga bw'awandiika n'agenda dduuka ku dduuka nakwata sente kubanga nze natandika ebintu bino nga mbirimu naye nga ate ye yali ansinga sente kubanga then yayina bbaawe nga alinaku sente ng'amuteekamu munange ng'agendewo yasookera wa Mama Nsimbe e Masaka mu kikuubo ng'agenda ng'ajjawo ebipanga amugamba ngamugamba yagala sente mmeka ngenda kuwa sente toddamu kutunda bizigo byona omukyala ngenda kuteekawo ebipande byange gifuule bulanchi yange nja kulangira ne ku TV ne mukalango kange ngenda kuteekamu omukyala waliwo atayagala byabwere omukyala ng'agamba mpa ngakwata bipande byange nga babijjawo ono amutunu nannyini dduka gwegeetunuliganye bamuyita Bulaaya alaba omukyala bw'alaba ng'agamba yii olwo bakasoma baffe abali mu kikubo bakasoma abange bonna bavuddeyo batunudde basasamadde bakasoma bange bakubye amasimu
omuchala bamwegayiride tukwegayide wachi libireto bitundire wano fete bajja kutujoga bweba ati kati omuchala najja nangamba munange kitusema saka bakubide konze bankubide ne champiride kone ngama njya kusoka kuita yonda bo babyogera biki bitufuna gamba bitufe bipande mbiku ifana ibibino birabe ngansoka ngamba kati lutala to lutavudde ko wadolu yombo ngansoka ansirika kati bwe ansirika nga si chamula bidadala no musubuzi wange nga tachiali nyawa okuduka nga kubasubula ngoye kunaka se complex ko kulike ngoye no mulengera naita ina duko lusina kweza kujamba lusina yeko kota nenze mutima nemanya nga bino bya business kati na tete ina musango nensirika kakati mbandi yao nga no lyo lyo weka sana nga si chamula ba nenga atenga jaye na abigula kati nga yaddire duka elimuliranye nga abikweka muli ne duka elimuliranye kati yene bamulongoseze duka nalyo naliteka mu bipande nalyo namugamba omuchana namugamba ngira kusugula bugato nateka mu bamwali mu bugato gato na bichi nateka mu nebizigo nefuka nayo branch ye ne mukala wa mukala moja na agenda bwe yatuka wa mukala moja busia mukala moja namugamba nti kitufu kiri nti ebizigo byombyaga rubi gutunda wabula kyoba okola gunawe lete kipande kyo kinga kitonotono byombi biberewo sisi akujjawo kyono nintekawo kicho kuba bakasitoma byonna babyagala kati gwerete kipande kyo nakireta nakiteekawo kati natandika okulanga ekitegeera kati lezo branchi zene ku saawa eno ekitegeera ezali branchi zo zaafukazi nalanga nti zali branchi zange ekitegeera nezifuka branchi ze akalango nebukedde kalina kenasokera dala okola ngakalanga nti eru kasana luwero ebizigo bya anti lusubiri wa mama Linet e Masaka biri wa mama Nsimbe mu kikubo ukitegeera bo bano wagenda yoko bakuwa nsonga ki ndara kutungwe Masaka oyo sagala nkulimbe nti nalinyayo kubanga nagenda yonga ekintu kiri kinenge je kyanti samu nenti ya nyo abantu nene yongera nokuba yiko yali mukwano go bamukwira ko kasimu no mubuza ko kike kiriwo samu nyega Samu yari mkwano kunga tuwaita nabalongo. Aha. Saddam. Mwakitakira. Saddam kumunyiga. Ila na yeti ya damu. Kati yao, nitaniko kola blanches. Kwa yansu kano kola blanches. Nengambo mchalo ono. Ampala ampye nyo. Mbisele vene tukola yone kubulango. Ngabwe mkola akalango. Bane tuine ebizigo ebijako obugalo obukonye. Ebizigo ebijako mugaba. Ebizigo ebikola boti. Ngaleta akapya. Walu wama nabagama mbo bugalobu konye, fetu wabisoka mu, fetu kolebio bugalobu konye, era babagama mbo bugalobu konye, teba kufela jangu eno. Nakaka nangu bukede nekateka. Okay, aliku SB4, tuliku SB4 Media, tulino mchala anti Lususu, atoboli lako, utaluri wakatiwe, neshuwa diru. Programu eno, siya mpalana, programu eno, tuzise kunyumia kone mkwanu kwafe. Gwale yoto, chituwala anti tulimu kuruwa na antalo, nchidamu. Fetuli banna maulire era bigawe benda byaulira bya mchalo no yabikugamba fetuli banna maulire obodi awo ne tujja muno nyako tumanye wazo banga waliwo atenga fetwa agala ngakona tanaba kututta tusekutwe yakalize aha obugalo obukonye kati ngampito wabukedenga mugamba ne kati buno bulango kibannange ne mugamba gwolangira nze gwolangira oli Mwa muteka yonze ne ngamba tuine bizige byo bugalo obukonye tuine ate mwa muleta na gamba waliwe banabagamba obugalo obukonye fe twabisoka mune mugamba kati tuli kuchi ne mugamba mune bino bituso okunema nangamba nedda ati kati omuntu watayogedde kulinyalyo ne mugane bo batayogedde linyalya nga numba ne mugamba numba ya numba mbasubuzi namusirikirira samunyega nze nesigalanga nonya balala ate atida nemba funa nena kulumbia yo nena numba yo Ne mugamba ne TV ya mwenja kujivako. Nesoka ni mugamba kwa mchala wabu kede. Lumu, kati, ebyo nebigwa. Nata niko kula blanche. Echini nechisika na kachini maninga nena ikankole kwa blanche izimulirane. Tula wabaya, wabaya chigendi wache ya gala wagazi kuninana. Nga wali ya bizigo biyange nebibia ya gala bivere u. Kati, buateka wano blanche na kanti. Teke nange wano, nesoka nyono na okao kusente. Nga bwateka wano blanche nga njijia mpangisa wano. Bwateka wano nga njijia mpangisa wa muliranyi. Bwateka wano nga mpangisa wano. Nata niko gamba baganda be. Mulaba. Nyaba gamba fiona tanjagaliza. Mulaba wa numba. Mulaba wa numbie. Mulaba wa jia. Kakati huyo. Wenteka blanche wa seka. Fiona agenda kumzita. Kakati. Nene. Nengamba kati. Chimulumanyo. Okubanti muliranyi. Nga ate ye. Chiyakola ya chera bida. Nga tetuyomba nga kuwade. Neyera bida nukwela bida nti nzeni namuwa.
oluwendo kuingira mbintu ebye byebizigo he nensirika ninga kati banne olichimulumira wa nensirika nengenda kwa gaolo kuba nachiko esabusungu nensalawo nenganze kati nzate bino sibifuna mu ebya branch buli kasera elintekeyo branch kati nnaba subuzi abasubuzi wange ne batandiko complaining kati eno yituina tukusubula kati eno taddeyo branch nengenda ngezimu nzigala binatandi kuzigala nagenda okula bangatandi sokogera ku WhatsApp pola mpola Wobota dia kandi ku Facebook mwa balusi nakalikinga na beno likinga kake no nsirika era nensigala ngandi musi mwezemo kufuka bo mukwano te tuzemu yasu bidenti tuzemu naye nganze kiri che yankola chicha nnuma sijja kulimba nga chicha nnuma na bulikati kubanga tosobola kuva mu banga kuluma ngalo za kulisa kubanga nze na mugama nti ekintu kino kiyingire wero genda chifuna mu boti kitegera kati munange omuchalo yo kwegamba bwe yali nga mpereza message ye kwegamba bambi ujja kunsonyiwa musiru kubanga okumaya musiru yampereza nga message ze aina abasajja be nakupostingira obolusi bali mu buliri nakupostingira bo audio nampostingira buli kamu buli kati mwali ba Luganda mufuse ba Luganda ndo ba nga tufuse ba Luganda na ye ne yera bida biyajjawo nti yajjawo Luganda tukitegeera yalujjawo naleta wentalo na yenze ne sirwana nensirika ne mmanya nti ekyandeeta kunoonya sente nze nensigala nga nnoonyaki sente kati obulango obwatandika ebyo byenkugambye bugala okonye biki biki ne tudda mwezi entalo bwe yaleeta yakako bugala okonye nange ne ngamba kati omanyi nange kamukube yakalango kuba mumanyi bulungi nenkuba akalango ne ngamba bakasitoma baffe mwenna buli muntu oba ogenda okugula ku muntu mukebere emikono gino nze nkola nnyo obulango nga nyamba de open njagala ne yakole yakalango nga nyamba de open bwati bamuteeke mu kamera nembaga manjagala mu mukebere buli abaguze ebizigo mu mukebere emikono lwaki abantu babaga nti batunda ebizigo bya mugabanga emikono jayo none kadde jabo jonna nange ne mulumba ko yesayansali yao nange na mulumba ko mukalanga akamu nakakuba nayange nali nnumba iye kitegeera nenkateka ku TV ne kama zake nna ku ntono onayo lokubanze na ina mu ekisa mutima nakaje mangu ninga anokamtama tayamalira biseera nenkajayo kakati nentandiko nengamba ne lwaki siva mu bintu bino ebyente ebyokudda muno tutuno ku TV abantu batulengera obulamu kubanga nutandiko kulaba omuntu ngaakola akalango nandiko kugamba kuma mutindo bakoma mutindo utegere kati nentandiko kugaanga ndaba ebintu bi mu bakasitoma baffe bo babiraba ate bo bakasitoma bakube simu bakugamba n'ebiki bino kandi nga mbutuufu nze ekikulu nakunyumiza gye nvudde wange nze ninga muyekera nenga kati nze nakola ku mbutali naliko mutembe nakola biki kati yono nengenda mu field nentandiko kunonya bakasitoma bange mpola nga ne mudduuka saagala ndabye mweranga tandaba nze mmaze emyaka kakigende giri esatu nga siyingira mudduuka lya mukikubo simanyi mu Kampala nze ni mu Kampala bakakola Kampala nenda bugudo mubine bya corona virus muna isemu sigena mu Kampala nengamba kangende mu field mu bakasitoma bange nonye mfune akasente kange katono naye nga nina emirembe okusinga entalo zeze na moto kalonde kama moto akatasi nganga ngabayimba abana ngabatambuza ebe nabina tunabikolako kati nasoka nenkola ebyate nengera nasoka nembikola nte kama abana ngabagenda batambuza mbakasoma bange abana bayimba yimba ebizigo biki ebyo bwe yawulira nti atendi mu firudi nalyo kagula ka super custom 2 yagula ekigege mu super custom nalyo kazi baby sticker naziteka ke mizinda le minje nyo nazileta Mwili nabanga ndi obaluse ogenze Masaka nga naye tuse Masaka ogenze Luwero nga naye tuse Luwero okitegeera competition nengamba Olutalo lwaki lwa maje nengamba nze tata wange yali musajja bebamu kubaleeta government eno mbuyinza tata wange yabera mu banyumizana kinyumize nti yabera mu mpuku okumala omyezi munana nga bamunoonya mbu kubanga yaliisa abasirikale ba Museveni nga bajja mbuyinza nengamba nze kati ono atandika obutandisa ebintu byatamanyi n'emmotoka zonna nenzijjako sitiika mukitegeera nenzijjako sitiika nentandika ogenda mu bakasitoma nga sina sitiika okugizijjako sitiika okikola lwa ntondo okikola lwakuwangudde oba lwakisolya omulekere si lwakumpangula kwegamba akamanyiro kaali kasuse we kandikomye muli bakasitoma nga bagamba
banda mweno nabo babo banda mweno na oshegera kwa gamba nebinyiwa nenga bakati kanzi jako stika ngafe wetu watu zeta manya wetu genda kati ya mwono kazo nani nzi jako stika kati ya bebe na simanye ntibuli jobi muluma bulumi tamanyi wa jendi nzenewe mba antambula Tosu wa kutegela mwuru kwa jentambuli damu. Mwuru kwa elia wane tosu wa tambula, tegela nti ntambuli demu yukuba. Mwuru kwa mparking wali kuparking ni wano mnyumba. Elawe mba mfuruma, tosu wa nakumanya. Newe mba ngena mfirudi, tomanya tugende, nze ngende demuchi. Era balaba bututu kwa butu sikuduko, batu esanze, wabate tu esanze. Ela na abana babila mwuru kwa zibeka, nga weka nzinga. Oinzo kula babana, nga bakula mwuru kwa nebeka, ngo shitegela. Katiteba manyi, era bwencho bwenchikola. Okay, aliko SB4 MEDIA, tuli no mchala anti Lususu. Kwa nuka fono, elaja bufudeko kwa mbachati zako. Na iwalewe, ebigenda ku Facebook, ntale ziliko, tuweze tujewe ntale zo. Tulabe, atupele kusaidie, chiri chitia, chigenda, chita ula sheno, si ya kurumia bula mbua mtu ye na yena. Shosi ya kurwa na utalo, tuweze kumanya kusaidie eno. Obodi ya one saidi ya liye ndala. Na tu jajuno onyeleza kutumanye, ebiju kwa atako. Onenga sofa, right now, tuline anti Lususu. Anti Lususu, jabufude kao, bakusibako tuwira konti bakusibako emyezi eminaku ngazi hizo ngoli ruzira chajja chitia era byali bimpala nazino oba byo byali bilala mire mu butembe yibo kakati ekyo kunsiba bagenda bagenda bakwata shuwa dilo era mawulire ne ku TV sina chintu chiye kugamba che sina ko bujulizi kubanga biri mu kamera biri ku kumpewo ku TV babiraga bulijjo bamkwata Bweba mkwata, nga waga manti ya mkoleda. Kupanga waliwo msaji ya jia nakole vichupuli bie mpapula. Katetuni natapuka na mkoleda gundi zine mpapula za certificate of analysis. Bwamalo zi mkoleda, mkubida, ze mubuza. Kwanza ni ya koleda bintu bya UNBS. Na ngamba, msaji ya wali yao, na yenge na mkosindikila, na mkosindikila, na nge na mkoleda. Kati ya msaji ya bwamalo kumkoleda, Galuna mulagu yali yakoleddeko wabizigo sija mmwogerako. Kati bwamala okunkolera naye amukolera. Kati baba amukwata n'olwo lupapula. Kumbe omusajja yali yaddukayo ku UNBS. Ng'alukolanga luli fake. N'atukolera fembinga biriki fake. Kati bwaba baba mubuuza bamala omukwata n'ebintu. Bamukwata n'ebintu kakati n'abanyonyola n'abagamba ti yakolera nzenze. Mukukola bino mali manyi nti fake. Olupapula olwo lwetwakozesa. Fere twaite tulumanyi nti luli fake kubanga ne ku TV. Tuagenda yateka kakabonero kana akabonero kangali aka UNBS na gamba ebizigo ya febi yakeberebwa akabonero ka UNBS na akateka ko kati aba UNBS mukujja kati bebajjo mukwata na gamba omusajja yatukolera nakolera ne oli omukyalo omu yayogera na manyagange maganda ya okolera ne oli omukyalo na moje fiono weli munakasero complex bichi nabalagirya direct Neba kolo beba mukwata nze bajja kuduka tebansangawo olwokuba nti ebyo byali webiringa nadda damu field siriwo kati nga bajja kati webajja nga bakebera mu batuka mbizigo ebizigo juke bamukwata na birala nange bali bajja banga banonya birala olonga makwatira ki mutasasula musoro kolo ba mwe musoro kati ye bwatuka bamukwata na birala kati nze bageno kujja muduka bibali bagati babisangamu nenga bali kawe baluwa enjagala Iyaraganti yipapula biye tukoze sasi bitufu. Nga baneta aga ukwe yanjula. Nga ngende yunga ne yanjula ku UNBS. Ne yanjula ni watu wale banga. Ne yanjuli le banga. Nuzali ya miezi ngevi nga wengenda we nzira we nenda we. Kalu unakulumulu wa kera lumu samanya. Manzize yukwe yanjula ngele baba mpita. Nga bangamba. Akula kumisango kusimanya aliyeri kukiriniki. Tugende nga bantika mmotuka. Nga bantika mmotuka nga bantika nga patulo. Kati ndani ngeze ne motoka yange ngamba driver avugo na soko amukubira nimuga avuga ngo mvake mabiga simi banu jibantu ala speed yesuse kati ye na ngamba ndi speed jiba kutwalira konze ndabange ebye koti konze tofa etugende ngatugenda tutu kabantu usa ngabantu usa mu kukoti ya Buganda Road we bantu usa naite eri manju twali na muntu nomugwe nganti oba waliwo muntu eyandaba kati nyingira abante ka mukaguli bandi mukaguli eyo Mchalo yunga mpereza message mbungola vina ba UNBS. Olonga ye ya vayo damu kamera. Olobamu kwa tayete ba musiba. Bwebamu kwa ato. Baya wayo sento. Baya kola chikubango. Bino tontuala tontuala. No. Baya iteba na musiba. Kwa tuwalinga tuchie ya anjula. Nga tuchie ya anjula. Kati ye. Yalinga ye ya anjula. Nga wadayo. We ya anjula. Bagenanga mkoti batuwa lomu. Kati kolo webantuala mkoti.
Natuka kunini nebuza ani ali mabega we chintu kino. Kubanga bajja kuduka nange bajja opisi z'ebizigo nya. Bazali nyu batano. Bajja opisi z'ebizigo. Ningati tibasanze uyibagala. Ewe bagenda ne bajja box ne box z'ebizigo binji nyo bajja emoto kanamba kumpi ebintu. Ngaba ani ali mabega we chintu kino era abantu banjaga zaachi. Engeje ngugamenti nze. Siri mutitizi. Kitegera. Ngambira mukoti bulungi nyo ngabandita mukoti nga bansomera emisango tukuvunana okwesa kabonero ka UNBS mu bucyamu sibi bansomera no musango omulala emisango jali nge esatu munange ngamba gamba sijimanyi so olokuweleza message eno ngo oli mukaguli nti ngola bena ba UNBS omudamu nga sinna bana kugenda saso ka mudamu kuba nali sinna vayi wadogena mukoti kuba mukoti abantu mwe bakulabira eno giba kuyise eno basi nge kulese tebayo bantu tewali yanda ba yategera tayantu kubanga emoto kentono bwe yandiita emoto ke ine yandiita ibasi zinezeta abantu okuva mu okuvaluzira zibaiseno je yanteeka nemva mu mchala na ngamba itene manju tula une ntula unu ngasiri ko wadino musika ya kuma simanyi simanyi kubanga mu mukaguli je nali omuntu eno wa kamera yali ayina kundabira mu koti tewali yanda ba kwawe ku UNBS wali wadu wa kamera nti baya kubiye bifana ina postinga na mpereza ngola bina ba UNBS nemugamba nasoka nensika ne mane mugamba ndabye nabo kakati nensitegera ne ngamba ye wan wali wolutalo kati nensirika kanengera mu koti ne basomero musango ne mbagamba sibumanyi kati bwe tutuuka mukunsomero musango mnamuzi yali akirizo kuneyimirira kati wakilizo okuneyimirira budde bwali bugenze ne basasula ne bangamba musasule muko bajiita bail ya kakadde kamu nga bazisasula abantu abali driver wange ne mwami yaliwo nga bangamba ndita abaneyimirira kati abaneyimirira bwe batuuka mwali mu kwaliko yajja okuneyimirira driver wange omuntu yobeyimirira tinza ezo kumweyimirira omuntu yayimirira n'agamba otakirizibwa kumweyimirira kubanga oyo driver we imagine ngomuntu simumanyirako Ngali mukoti natuka kamera zitudde nga mpitirivu ne ngamba safayo naguma kubanga nali ntuuseko nga nyina kuguma nenguma kati babe nali nabo ne bangumya ne bangamba kati tumaze okusasula bail kati bwe basasula basoka kungamba nti tagenda kuneyimirira mbadde nerabide takkirizibwa kuneyimirira ne baleeta abalala kati awo mukuleeta abalala banoona anoonya bimwogerako biki obudde buyita banzizayo eri emmanju basasula mu banka bamala okusasula nga bakwasa omukyala disiiti bamala omukwasa disiiti gye basasuliddeko omukyala bamubuuza disiiti nga togitaddeyo togiwaddeyo mukiraaka togimuwadde banne omukyala essaawa zokugenda basi esimbula omukyala bamweyimiridde mulamuzi yamutadde bannange disiiti omukyala ngaabuzaawo disiiti nga tetu nga banoonya disiiti ng'ebula nagibuzaawo kati omuntu wabwe babuzaawo lisiiti bajjeno bangamba nti munnange sendeze tusasudde ate omuntu lisiiti agibuzizaawo nga n'abasirikale bekkomera bangamba munnaye tetumanyi kye bakutwalira omulamuzi yakutadde yakuwadde bail ne bagisasula n'ogisasula lwaki balala bakutwala nga bamanyi nti tebalina kye bakutwala ne bagamba naye ffe tuyina kutwala nga lisiiti yali tugifunye kubanga bwe bawaayo lisiiti mu kkooti waliwo ebbaluwa gye bakuwa eraga nti ne bakuwadde bail kati boba yite bajifunya abiruzira ngera bayina kutereka ngabanga mvane tusonyiwe munna ebikinga ntula mu basi ngambera iyo lwali lwakutala lwali lwakuna ngambera iyo lwakuna lwakutano olwo mukaga kati olwo mukaga olema nakomola mande mu koti nkoma ku mande kati byankomawo ene manju ngomulamu ngeno tebaina na chiba tebasana tebaina na kuntu ala mukoti kubanga era bagamanga ate yo mchala mukoti muleta wachi omulamuzi yamutadda lisiti nebula bubuzi kwolo ne kwolo kulo kubiri baweleza bajita warrant sima baba wibita batyeyo olupapula lwa baweleza olukuyita eruzira lwe baweleza ne bampita bana abantu banga abandiko be bali baweleza ne bampita ne bali okabanta naye nga sayinya na mukoti nakoma okujja mu kkooti kolo olunaku lwe bandeeta ne bankwata ne banteeka wali ne bansomera somera emisango ne banteeka emabega ne bantwala nga ne bailo ngisasudde kubanga okumanya ekintu kiri kyewuunyisa ndayira nga ntya katonda nina ne lisiiti kwe nasasulira olunaku zomu ze twasasulirako bailo lisiiti ne bagibuza ne bansiba ennaku kuba bansiba olwokuna olwokutaano olwomukaaga olwessande olwemmande ne nvayo ku lwokubiri mwairuzira
nimva yuwe nkoma o omanyo mtu guba sibieke luzira vayo na mtima mulala nkomo nengamba yi ani yanko ze chintu chino nesidika omanyize ni mtu wakusidika njagala nyokole ebikolo kusingo kuogela nga sidika ngatandiko batandiko ngaba ngamba bakute kwati ngaba binjigiriza nti bakute ruziro ino kubanga jja mu court mujja mu court ntandiko kubera nga nzija mu court nga nzija mu court nga nzija mu court aba mauli esadda mu balaba sadda mu kulaba wade wa mauli enomu ntambudde mu court kubanga tuno olupapula bantanga abiri mu musanvu guno mu January January guno mu 2020 ngabiri mu musanvu lwebampa omulamuzi yagoba omusango guno ngate guli ko kizibiti wadde ne kizibiti ne chimu ne chimu tebachileta ko mukoti tebajja ko na mukoti kitegera omulamuzi nagoba omusango guno ngata naye byamusobera kubanga tewali mulamuzi ali ku Buganda lodi atakwata ku failo yange chief magistrate gwetu asango yali musajja yajikolako waliwo omukyale yajisokerako bamuyitanga kwa masanyu nayo najivako yajisokerako daladala ne kuddako chief one nobaba omulamuzi omulala yagenda nakuzaalo naye najivako ne kuddako ono Yajigoba nga buli yajikwata kala babanna yabamu abirate bajja mu koti tebaina bizibiti bannange ne bakola ki ne bagoba musango nensigala nga kati ngatinga ye ono muganda wange tamanyi nti mu koti jendi wabulanga UNBS kati mukasera kanonga bagobera musango guno bakagugoba kati naye baddamu ne bamuko kati ye bamukwata ate mu bibiseera mwamuli akonga bamukutte kati we amalo mukwata bamutwala mu court bamalo mutwala mu court ampereza message fiyo na wachikolo ti echa UNBS tachisodi akololi obaso ko bakwata mu obaso ko tukwata yali ayina kuberanga ye reporting anze ne reporting anga simanyi obayete ye reporting anga kumwangu ya mutwala mu court simanyi kati yeti yagenda nga yoba simanyi ko sija kulimba kuba simanyi nnyo bimkwasi simunonyereza ako kati ambuza mfina bachikoloti echa UNBS sija kulimba na silika pamwa ku magezi munno nasoka ne silika mkwano gwo muganda wo tachali mkwano gwange ali tachali muganda wange yali tachali era tachali kwolwo nasoka ne silika Nebwe nalaba ngeje bakwata mu bintu byenga bingi bikiye mutima guliyo gwe kizade ne gujene nga ne mweza message ne mugamba omusango gwe gani owoze ne ngo okukoze ki kati na natauliza idea kati mba ndi awo tiyanzira nam mandi wanu wange nga ndaba maulire tishuwa diru yakirizo omusango gukola ebizige ebiyonona abantu simanyi bichi byona nga mubwabira bira bifana na sagala biddam kakati nga bamukwata bamalo mukwata ku kamera nga bamukutte ba UNBS nge maruka eri wali kupaka nga bakwata omukyale yali muganda we sister we yali akolera wali ku branch ya opposite ne park empya bwe bamali bamukwata yagamba mu kamera zino mpalana za abantu era mpalana za abantu abatayagaliza kubanga bino ebintu twabimala dda byonna byonna twabimala kitegera empalana za izivawa mpalana UNBS empalana zange ndowozera gwate ngambe ntya kuba omuntu wakuwalanira nakola ebintu byenkunyumiriza byonna kitegeza ze mpalana nyizo kuba nyina shinakola omukyalo oyo nga sikimanyi temwata gaira kokom gundi muki kale kumusajja yomu ekyo tetwakikolako mukwano ye mpoza nyizo kuba nga kiina nga kimanyi nti oba namwagaliyako munnange ku musajja ayinza okukiyo okukyogera naye nga sikiwulirangako nze siki tukirotanganako kati munebwe bamukwata boogera mpalana bikibiki mbiwulira nange nsirika mbandi nga bomanyi omuntu nga kuyina kakakuku weboogera ekigambo nti mpalana era ogamba kati era ali kunza nnumba nga badda mu kkooti batandika kubeera mu kkooti mbandi wano nga mpulira nti emisango kiwadiru yagikkiriza egyokukola ebizigo bwe bitinebwe biti fayini ya miliyoni simanyi ataano simanyi gye byaggwera ng'abeerayo ng'asirika lumumba ndi awo nga aweereza ka audio bali bakamuweesa fayini baamala ndowooza yo nibyeseera bikawo yamalawo ndowooza ng'omwezi oba wiikisinga sa neddamu neyoola ebintu bye kuba olwedde yali abikkiriza nti akkiriza ebintu ebyabikola bikyamu ndowooza naddamu oba naabikola oba ne babikwata saamanya bandi wanongera bazze mbabikwata kuba olwo omukazi we yayogera ng'agamba bannaaye bwe baddamu ne babikwata nga mpeereza ka audio
yali recording audio ngajiweleza sister we namugamba yamuita mama dola oye yafa namugamba mama dola ekintu kino mbadde ndoza movie ti yekaya akirimu wauli abwalumba buli muntu mbadde ndoza movie ti yekaya akirimu na yene Fiona ali mu kintu kino wabula mbadde nkusaba baba kuba mukulu yali mukulu we mbadde nkusaba gamba Fiona ekimala kimala mugambe ekimala kimala Fiona mugambe ekimala kimala ankoze bingi na ye ekimala kimala owulira ngolo yetonda oba atisa atisa ankoze bingi na ye ekimala kimala ampereza audio kati bwamala kuweleza audio ngaweleza n'omuwala waliwo omuwala yave uwe yali mukozi we we yamugoba ati nebafunamu obutakanya bingi ebyoyo teyajja wange kakati natandika okukola ebibye naamukolako naye empalana kati ngajiweleza n'oyo omuwala gamba mukama wammwe muweleze odiye yo mugambe ekimala kimala ukitegeera UNBS luno olutalo lwesembyeyo luno lwenyini olusembyeyo olwali mawulire mugambe ekimala kimala byankoze byonna akolagana baba we yamugamba n'omugamba mbu akolagana n'abasirikale bangi nnyo ate agaba ne ssente bwaba wa ssente naye mugambe ekimala kimala navaako mu butuufu kubanga ekyasinga okunzijjako nali nkyatambuza omusango guno mu kkooti nga nago gwa UNBS ne ngamba kati nze nfuna nti amaanyi agagenda muwendulire bano nga nange nkyayinayo omusango mu kkooti okitegeera olwedde ebyo ebintu byaliwo nga guno tebannagugoba okitegeera ne ngamba omukyalo oyo yannumbye mukwano yakifuna bubi naye aludde nga nnumba nagenda ku poliisi nga nsooka ngenda ku poliisi ekibuli ngamba nnyonnyola ensonga zonna zonna nga bwenzi kunnyonnyodde nga bagamba omukyalo oyo nga mukyamu omukyalo oyo nga mukyamu nnyo wanditandikidde wali we yagendera mu basuubuzi n'abajjako ebintu byo nateekawo ebipande byo ng'akalango kakyaliyo n'ojja tugamba wakola ensobi waki wasirika ne mbagamba nna kyampitirirako ne njagala mulage nti naabo wadde abatutte ensobi ofuna ki abalala saayagala bantu balabewo ntalo nga titwali twakatandika okukola ki okulanga nga bamuyita nga bamukubira kati jjukira bamukubira UNBS yakatwala ebintu byenna ku ssatu akyalina ebitengo bye bamukubira bamuyita muno yakulipoti nze bwati ne bwati nga bagambanja bamuyitanga nga bamuwaye ennaku n'abagambanja kujjanga olw'okubiri kati wamala okuwoza nja kujjanga olw'okubiri yeewombeeka nnya mpeereza odiyo muganda wange munnange sonyiwa noonya akafo mu mutima onsonyiwe odiyo zonna nziina wano nga yeefuula yeetonda nnyo era ye nga bwe kale nakikozesezza nsobi muganda wange munnange nsonyiwe nga nsirika nga nyiiga nga saamusonyiwa naye nga nsirika nga nange nzireyo ndikodingayo audio nga muvuma omuntu akwetondeddekwano namuvuma nange namuvuma ne mugamba munnaaye nakumala mu bulamu bwange nkumaze audio giwampeereza ne ku byozonkola nga nsirise nkumaze mu nyumba yange muno mwalimu ebifaananyi bye nga bingi nnyo nga muganda wange kubanga nalinamu ebifaananyi bye ebyembaga nalinamu ebifaananyi bye batukubanga nga tuli babiri nalinamu ebifaananyi ng'ekimu ali yekka nabikola nga bulaba byenakola ebifaananyi byange byonna bw'obiraba nanyiiga ne mugamba kati nkumala mu bulamu bwange n'omutima ne ngubikira nti toliiyo nalina muganda wange bwati ne bwati yafa simumanyi ne mbijjamu byonna ne mbyokya n'obyokyomuliro nemukolya ne audio video nenjimuweza nemugamba nkumaze mu bulamu bwange toliddamu kundaba nga nkutambaala tontambaalanga nemugamba kati ntegedde tuli mu lutalo kitegeera nkumaze toddanga mu bulamu bwange nembimuweereza kitegeera nanyiiga kubanga ekintu kye nalina nali nkyayina omusango mu kkooti nange nga nkyanoonyereza ni yansibisa kitegeera kubanga ye bamukwata n'ebizibiti nze tebalina kye bankwata nakyo kkooti enjulira okitegeera akati munnange ng'akola ki ng'avaayo ng'asirika bwe nzimuweereza asirika nga mbeerawo nange nga nsirika nabadde ndi awo waliwo munaku bbiri emabega waliwo muganda we oba muganda wawe ennaku ssatu emabega waliwo omuntu eyankubira essimu nga ebyo tebinnaba ng'oli muganda we amaze okufa muganda we yafa mabegako awo oba bufite mwezi guwedde muganda we yakafa guno omwezi oguwedde kirabikuba
kati muganda yewe afa mbu yakutuka bukutu sina uli ananga bibulire kubeyo family okuba namumalasi nokuzika sazika nenga ate mabega ka uyafiwa tata we ne mama we nazika ne munnage zewe nafiwa tata wange te yazika eranga buwonkula bizzo mutima gwe yali amumanyi bulungi ngano uwa manyi atenga yenza mpala na numba neera nagenda nenzika mumpala nayo je gambye nagenda kati nze wange nafa te yazika kati munnage unalindi yao ngo waliwo mwami yankubiranga ngamba nze kunze muwala konze wanjisebo nze kojja wa namwanje konze kojja wa namwanje wawa namwanje no washiwadiru munnange mbadde nkusaba muwala wobo inacho manyi munnange nga mukwano gwa inachi yakola nakubulirako munnange tuyambe tufa tugwawo bambi tuyambe munnange ebintu byo nafirwa muwala wange yakafenna kuzino nafirwa mukodomi wange ne muganda wange nafo mugwe yali yawasa munnange ebantu ebifi biri wafo biwulira oba muganda waina biyagula yambe otungo bimanyiko kuba wali mukwano gwe namuka munne sina chenkola chi chembimanyiko munange tuyambe mukwano togana nja kudda muku kubire bambi osango cha ino busungu nafe tumanyibwa kuyisa bichinga nsirika nga chitofu yali kojja woli simanyo yali kojja basi kojja kuba namba najitereka njina munange mbandi wano nga waliwo audio je bansindikira basoka kunsindikira bifana ibi omukyala muganda we kati waliwo muganda wo omulala gojeko li yafa waliwo omulala esimo ba mizimu oba mayemba babichi gabimukwata gabamukwata video bintu gabiyogera na mwanje polisi yatusindise ngabiga matwagala abantu munana ku bantu abo munana twakatwala ko basatu twagala yo na abalala etsime inga biyogera bichi video zonanzi nanga bazinsindikira kati mwao aliko SB4 media tulina olutalo olugenda maaso lwena gambe olw'omukyala ono anti Lususu wamu n'omukyala wa Shuwadiru. Mulimu amalogo, mulimu enkwe, mulimu empalana. Nyongera okujjukisa nti programu eno teriwo okulumya bulamu bwa muntu yenna. Programu eno ffe tetuvunaanyizibwa kwonga ba SB4 Media abali ku kamera nga presenter waayo wamu n'abagiddukanya wabula programu eno ya anti Lususu. Era benabena byowulira bigambo bye. Mumbozo nje tugenda mukati. Abagwedde mbozo no ku Facebook, wa ku social media. Mulimu part yo bulogo mbo mchalo no mulogo. Mulimu okufa. Nebirale biringange ebyo. Emizimu nga jimukwata. Emizimu nga jimukwata. Kati mbo emizimu bwe jimu simanyo ba mizimu wabichi kubanga byogera. Munnanga bimukwata nga babinsindikira kati bo baganda be nga nabo bankubira nga bangamba munnange tuyambe tusabo tuyambe bobo inacho manyichi yako ujo oba woma manyiji yagenda ko nga yakunyumiza tuyambe kuba tufa tugwawo nembaga abanna yensi che manyi ku bintu byamwe family yamwe na Yesu nyuwa omboli yalinga muganda wange ne twayawukana mumbera je sitamanya na ona nachi si kya abamanyi bane simanyi bichi biri wamwe chovola no muntu yafanali mumanyi bulungi nnyo nembera wano gakintu chikuluma mutima ngo muntu afule nogaba nne ino kuzika ngatu kya soyana gena kuzika obulira nogaba nne kati odala ogenda yo tyangu muntu akusindikira ebintu ngebyo kati munnange omukyala we bansindikide ebyo ebintu nalindi yao babamuse kati yembo abe wawe bamubuza nti munnange ebintu bino inacho obimanyiko bichi bichi munnange bobo inacho wakola tuyambe bobo inabye wajja wawayo chimne tuchizeyo tulemo okufa tucho nga bamubuza ewabwe nti kumanga ebintu byogera manyago nti go wabisindika nga baddamu mu audio nga bagamba bachipanga chitufu mama Kenite yekoza oyo Fiona ze Fiona nga gagamba oli ebintu kubirumbye ye mama Keni bwabanga chitufu mama Kenite yeko zangadala chitufu bya mulumbye. Oyo Fiona. Fiona buli lwagenda ku musawo, buli lwagenda bwe bamusiba gundi ku UNBS ya musiba, buli chimu UNBS buli yamukwatangange wayo manyaga ange. Kuno kulika manyaga ga na mwanje prosi kuno. Nida. Ogalabako? Kuliko na mwanje Fiona. Na maweji. Na maweji Fiona. Munnange nga nsirika. Nga ngamba bannange. Omukyala njaga zaaki? Omukyala njaga zaaki munnange kati nga nsoka nsirika nga namba banne nga babinsindikira byonna omukyala yagambye amayembe nga gabu wamanya amayembe nga gabu lwamanya nga gogera gagenga tegali gayina kwogera gange kati nze nebuza nabeerako ne bato y'abaganda bange bannumbako
nabone batandika okutabula bizigo byange nabone batuna nebajja ne mu field nakati je bali naye nabalekera tuogerera bali baganda ba oli mwana wanyoho na kitaawo kati mbatte kubanga business nga nange sente sigera kugenda nazo era tuogerera tunyumia era ne mukyalo tugenda tubagulu tutunuyira yava kucho kwa gamanti wabango lite yekoza igwe gobikola mbunze ya kwa ga, ekikulu ateme ebigambo bambi yagamba munze namutuuzaako ne mugamba kyawa baganda bo bonna ojobere na kati nga ngamba kati yibo yabanyonyola nabagambo manyi fiyono yangamba konchi awe baganda bange mbumbere na yenga tubera fefe kababiri era nga baganda bange bachayire dala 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 yali chindi yali achinte ka munze ne ngana olokuba nalisi mwagala odiyo zonna zirina olokuba nalisi mwagala nze nensirika era nze ne ngamba sisobola kuchawa family yange eri family yange olokuba ye kale baganda beye yabachiyawa uchitegera kati odiyo ezo zonna bazinse ndikira baganda kugamba baganda byaba sesa Na yunga orowoza wachepanga chitufu ya ite ye, orija ite ye koza. Chitufu ye, ainari ya kwa, boli ya limkwano kwa mafuka wa Uganda. Kakati sigi, soka la kulumi za mtu kwesi, maze banga wa siri na ye. Maze banga, na ya maze banga dene katali na angi. Wali watu watuwa dingana koko. Katinga, yang mpeleza koko message, wali ya luwale mabiga kawo, mwako mwako kukwe denga kutandika, ya luwala nyonyo. Na luwala kati, wali umwala kwa ya gambanga. Kale banange fiona yali mukwano gwange nga njagala ebyaddala baganda bange bandese mu nyumba kyokka obulwadde bunnuma nnyo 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 fiona kale yandibadde waali yali mukwano gwange bambi kati mpulira mu misi nze ko oli nti mugambe nti oli mulwadde nnyo naŋŋamba nti nange mulwadde nnyo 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 ate obulwadde bumuluma tebitegereka ali mubeera mbi ali wansi tatambula naye nti yalindooza kunzi kazitafa mu busiru bwange ne mukubira kiki ekikuluma Nangamba, pyo nandi mwade nyonyonyo ndi mnyumba, ndi mchibichibichi, honze nzije yonku lave. Uja anguwa ondave, na mga mneze, baganda, narisikula gana na baganda ve. Baganda ve bali chiva neta aga kuono. Bali doza vaini nge jivata kuata gana mungu, wemba noono, nga vaini nge doza jivata mfuna mungu. Na mga mne, baganda vave nge jivata neta aga, nusangala nyuku jionga jiva, ina nga ate bali yyo. Iwone mama shadi, ya ni mama shadi yomama itainabu, zimutaku inabu mtawana, nga ngeenda. Manyi munnago omuntu ate mbisera na binebyo byomaho wedde kugambiri buli kimu nkyera bira bambi ekitufu nange ndi musiru buli kintu nkyera bira mangu omuntu n'omuleka kwa kwagala bambi n'okwagala ne bible okwogera ko kulimba okwagala kulimba kuba kwagala kwe naina jali kwali bambi kwali kwa ddala nga nkola kinga ngenda naina ekitande kikola ekijanja ba pressure na ndikati na kijjawo kinawe nakiteeka kati ngangwa de chali chipyanga na kachigula ngangwa mtu ayi ngangwa buza chechi mulima ati pressure baga ngangwa pressure ya wabune wansi ya mukuba ngangwa te kitanda kyange kya bei na chigula mtu ala 2 milioni ya 2 mutano milioni ya 2 mutano nda chigula msera je ngangite ka moto ka bo chimenya chija kitanda ngo muntu kya bila kitanda bya sera je mutero bi posting mutero bila bo bo chiguze mo chegulide chigula mimi na chigula milioni ya 2 mutano nga chipya bachiti kale bachindetera na chechi kanga chichali chipya Nenji mtu walida. Elo lachiba kako watinanga, bannange waluawo, waluawo mganda wango kujia bannange, ulida bannange, ulida, ulida. Zena mpulida bulungiko, bichi bichi. Omchalo ya aplite, nga soku tomutu nga tategede. Mnange bannange waluawo, nganchimule kira nga mugamba. Kwa chitande cho chipangisa upangisa. So wiki, chipangisi, wabuli wiki chipangisi mtu wala asatu. Na chimule kira kuwelele, na mugamba beda nacho. Chukujia njabe nako, wachili nako mganya. Kujakula benja ulo, na chibeda kumazime nako bili. Yanku bili yawe nkela na ngamba. Manage mwana kwa chine chini sikila banga, yeba chitunda sente meka. Nezi mgamba kwa sente kutuno nyo nja kuchigula. Hane nga chirunji wa mtu yandi chetaze makage, kwanze mchirunji. Nga bila na chini nakusatu. Nga, nakusatu nga ngamba, dina mutawu mnaze yokola. Kuta ngaonye. Ngaonye. Munage. Sage nanze ka nagera nabantu babi nagera ne mukwano gwange ne mukwano gwange omu no muwala wanga bera wano nga mne mperekera uliyo muchala muzibu mperekero belewo ngo ulaba kunze kale nga tugenda kati munna yimalo chimugamba nti mubuza kati nchinone vanyo ina kusatu nganga banange chinone kale na nchinona banange mwana gwe yankoledde banne yankoledde nga atambula kwali na msanga atambula nga yewe cha pressure ya mukuba ne muisa mubi munna yankoma ho wange banabena bino banabi yankoze Bili byonna nabiyera bila kitegeera kwegamba kati bino byonna byabaddeyo ne bamubuza nawayo mannya gange ne ngamba nti
Bosa sobo ya kutila baganda bambi. Haba ingidi ya mbiznesi ya kuwa mtuwa kuingidi ya msente. Kuwa msai. Saso kula kubata. Mbate familia hili. Lwachi katuwachi. Olutalo Lwa luzelu wa. Lwachi lugize sizoni yenu. Lwachi lufupuse sizoni yenu. Chiki. Anti kakati ya bintu. Lwachi vya zesawa zina. Natuse chisele masinza bidu mikiza kusirika. Masinza kusirika. Bili mokufa. Kati kwa mtu wajia mfamilio na gama. Antikundi ya tuta. Mwakafiru wa mtu wa mwengaba satu. Kuli ya tuta. Hey, kati kwa mtu wa mwa wamanyi na jere jambia na antema. Undaba sina security. Nti unyinaba silika luba sanze wana. Umutu wajia wanu liba antema na dimu nyumba mwa. Ngensiyo nate manyi. Kuchite gira. Na fudeo nengawa bande kanjo gire. Ngensiyo nete gire. Nebi ntubo vio gira vibuwa viposti ingeba mbuze. Obama mbuze. Obama na ya jayo gire. Ntidala chitufu wankula chino. Nenga kwa chidi wo, tewalichi walio koze. Sina chenda imba koze kwa familia sijina kwa buzibu. Nalisi manyi nti wate, atenze ni familia ye. Saji inako wadegama nti waka kwa hati. Wabula, yomukwano gwali wakati wange naye. Familia ye kwe kukwinebe nange ya zara anze, no mwano uli. Kati familia waji gambe, kujawa ya kubide simu. Kujia na mwenye nyode ni mwoga manze, sina che manyi kwebio. Nadamu na ngamba jia kudamu wankubile. Nabala ni badamu ni wankubila. Nyambaka mba sina che manye kushie. Kwa biye bintu. Sina che mumu. Ne kujia wabina wakama. Mumu tuze bulunji. Mumu buze bulunji. Mwizo kwa mamukute bubi. Mumu buze bulunji osanga na wabulida. Gwa mkwano gwe. Mzeni nari. Gwa mkwano gwe. Gwa mbuza mubu mtu. Asolo kubulida. Kati atenze nchayo gila nari. Kubaka ni musanga njizano mkuba. Nchayo gila nari. Okay, ala kwa SB4 Media doza insongozi uli de. Tetutena kupostinga bintu, nga tetupe ina kukakafu. Katibino, tufunyo kukakafu. Neoko pa itizafi. Tugenda bi postinga. Mchala na mkwa rugafu, jabavude koko. Kwa mkule takonga kuburo vla mbwe, javude. Wokubele rembozi ye. Ilima kubo matufu. Tukirize. Wewe na wena alieyo, tufunye bulungi. Tetuluana antalo. Tukutusa ku ebintu mu butuufu bwabyo. Oba kubasimba kusukugama mu Uganda aliyeyo. Nenga yino bizimba gwe bolina. Banaganda bali aliyeyo nga naye batambulira mu bulamu obwo kutisibwa tisibwa. Katibana kya mancho. Twali kya chewako nenga batambulira mu bulamu obwo. Kati nzo boka bwe nandi wadde omuntu. Kati nga ina oba ali mu competition nge ya business. Tobera mu titizi. Kuchitegira. Tuwabela mutitizo. Wina kuba mugumu. Kuchitegira. Kupanga mtu woje. Kadinze bonumba ku TV. Nga mvako. Kupanga. Sabu wanatolo ya imba. Ntipo nemesa Kampala nga ngeenda mchialo nga nga gaona. Kuchitegira. Kadinze so wakuni nemesa Kampala. Echialo chijuda abantu nga ngeenda mchialo. Nga antani kukunonye wa customer wange. Ngobele no nga tonda ba. Nga chikuluma. Kati yebibi yebi muluma. Kuchitegira. Nzono wange yebi muluma. Tandaba. Ero ubaka kwempa bana Uganda. Tobera mutitizi. Omuntu asoba kwera nga kusojja nga kusojja nga kusojja nga nga gogenda maso nga kusojja nga gogenda maso. Che kisinga okuluma. Kubanga buli lwosojja omuntu nga tomusanga agenda maso. Lwosojja omuntu ngomulaba. Ngomulaba oluma omuntu eno mulyango oforuma obujiji. Kubaka che kimulumi obujiji. Kitegeera. Kutalwa business. Kutalwa business. Kati muli munda yaga obayagala wachi lwalo za singa kali fiono ya. Famu mtu nasigala wachi ngamu. Wonye nenga tebu na kuendia na posting ene yagala zera ku Facebook ozanga postinze wa debizigo umutima gwa mu mativu nenga sende katunduke nina ebintu byankola mchalo wabida abantu bameka be impasete benda bilira masomero manji genzi abana manji masomero genzi mbi genzi mbi amana basomero obwerere ku sente zange kitegera buli chimune njiba ku sente zange nenga zendi mulungi nyo tocha akere ba eso ba eso ba babi job ache babi job ati Wovamu wa mukomera eno gundi okusumula mukati kakati omusango wembangu sinze kitegeza naba wangula ochakola naba wangula omusango ma coating egugobye kitegeza achi tutuchala ati ebyo byebiruma mu tutuchala ma motoka emuru kati zili kwa sticker ziko la sebo otya ndi bana kati onsanze ndabikantia Sisi na chini chona chona chini ya zebo la mazeni kugambi zeninga wa majini na bula kwa nini kuingilia majini? Kadiri nuno wabatu tia muda kwa zidiza kwa zistika ni zikola. Muda kwa zikola na saga la zibero kwa stika. Luansonga jina kugambi. Eyo kuberori na kufuki la kamese tambo la kamese tambo na kuweka kumgongo na kwa mchele yokuweka kumgongo.
kukujako stika ngamba kambele byange abera cha zunga imurukaze zunga zidenu ngandi byange omuntu ku TV najivako ninga kaandike banange nkoyo kyalanga ku TV mukwano sichi asobola sichi ayagala buli wenteka yakala ngolina jana akavuma abakuga ati banbagamba bugalo konye sifetu abitandi fetu abitandika ebyabo kwati fetu kujanja bugalo konye abo bali imba bafere kwati nze ngambera moyo katemba ze sibera moyo katemba mukwano. Okay, wamna gwale ndoza embozo juwili. Bena bena gabe bya ulide bya Aunt Lususu. Era ndoza e program eno funye mwe chokwiga chinene nnyo. Omanyi mubulamu ebyo kwiga tebyo gwale. Oyizo bango era ngo ina business yo ngo ina mukwano go mu competing na naye. Chikuwa cha kwiga chi. Tukola mirimu mingi nnyo mu sector yemu. Ate nechi. Ne mukwano jo. So nyu kusaza. Echintu bwetwa fwebwetwa tukole try to kole bizibu tukola twasanga wa abantu abatandika ekintu kino tewali yatulumba wadde mujimu bamwana mujimu baveko wali yabachala bali yabetwasanga mu kintu kino nafe ne tuvenge tujja ne bakole emirimu gyabo mu dembe nga basirise ne bakuba obulango bwabwe nga buli kubyabwe nga basirise bwekye tewali gwe balumba tewali nga gwalaba nga kola kalamu nga gamba tinda ebyo I'm going to go to the TV. Muzibu nyo kubanga ekisokera ddala mbimanyi sisobola kudda ku TV mukumpewo kulwanira ku ntalo ngenda mu bakastoma customer ya ina sente yalwana ntalo yagamba njagala kizigo kya anti so kyankozeeko bwe nkimuwa nekimukolako yabanwani ddo olutalo olusinga kati gwe bato gyonkolako nze siranga ku TV sisibako ndya bulungi ndi makaga gagala nagagula togalabye sipangisa mukwano okitegeera naye ate ndi bulungi ky'oba otegeera ekyo kikulumya omutwe nze sisobola kutandika kuwala na muntu lwabyafunye akatono kennina ndi mu mativu kuba kitegeere nti n'okagaba be mbikoledde ebirungi byankoledde gavumenti ebimanyi okitegeera sirwana ntalo naawe olwanye entalo nyingi zonna nga bwe nzogedde mukwano zijja kukubya pressure n'olw'ensonga eyo mutukkirize tukome wano. Subscribe, liking, sharing a video yenu. Egende viral. Zamuzukuru akabajja omugeye sebunya. Bila bulungi.